Hello, hello, mwili mtia baganda vange, mwuse nisubuga na kunisubuga tips mbabu zako, ila kansubidente kuchimu chupatambu ila bulunji. Kanu ka video kanyikarene okusemba we mguno umuaka na ange mpumulemu, then tunalawa gana ndoza mwaka uguja mu January. Na ye kanu kagenda kuba kakuza mwani, nti ino weba ze katunda nti kuno umuaka uguma zeko bulunji, ulimulamu, otegira. Kuba abantu basinga fenno myaka nga gino tujiyitamu tujibalira mu sente. Yes, kituufu nnyo nti twali badde webala nnyo nti guno omwaka naguyingira nga mpulaani nze okubeera nga nina kye nneeyongeddeko. Naye kiki kye nneeyongeddeko? Kirungi nnyo because that's how we're measuring nti ogenda mu maaso obodda mabega. Naye ebyo byonna ng'obizzizaako ebbali katono, twebazeeko Katonda nti tuli balamu. Kuba mulimu abantu abayingidde mu guno omwaka. Baguyingira tebagufulumye. Bangi baguyingira bagina guvaamu balwadde. So gw'obanga obadde oli mulamu, abaana balya, basoma, webaze Katonda. Tofaayo ngeri ki gye basoma, kubonaabona kw'obonyeebonyeemu kubanga enkyuka ffe tutegeka bye twagala okukola oba tupulaninga bye twagala okukola ne Katonda naye n'ebintu bye byapulaninga birala. Gw'oyinza ogamba nti njagala nve mu guno omwaka nga nsevinze obukadde abiri. N'oguvaamu nga tobuseevinze naye nga webukoze naye olw'okuba nti waliwo ebintu bingi ebibuweetaagisizza obitwala ne bibitwala so togwamu maanyi tonakuwala nti target yo togihitinze at least ogezezzaako okubeera ng'ogihitinga so probably next time ojja kimakinga oyinza okuba ofeirinze naye nga ofeirinze better olina ebintu bingi by'oyize mu kufeiringa ku muguno omwaka abatandise bizinesi ne zitakola togwamu maanyi. Yiga mwecho nti business tekoze lwaki tekoze obeere ng'okiyigiramu ate bw'oba olina opportunity ey'obutakivaamu tokivaamu kisigalemu so that next year bw'oba ogenza kozesa opportunity y'okuba nti eyo business ekoze bubi oba ebadde ng'egwa okikozesa obe ng'osobola okwebbulula okitegeera naye ate gwe onoobeera ng'onakuwala bunakuwazi takijja kuyambako twebaze Katonda kuba ebintu bingi ebibadde mu mwaka n'obiyitamu twalina COVID omungi. Twalina Ebola, twalina buli kimu naye gwe Katonda akuleetedde nti tolina ku ebyo byonna byonna kikutte. Oyisa emikono mu maaso, weebaze Katonda. Ate era mwaka ogujja tugugendemu ne pulaani. Essaawa eno ey'okutandika okupulaaninga omwaka ogujja. Nga bwe nkugambye nti oluusi tupulaaninga ne Katonda pulaaninga naye gwe at least tandikawo pulaani zo so that Katonda ne w'anaaleetera ky'aleese. Naawe na ky'opulaaninze. So pulaaninga kati obale nti omwaka ogujja kino kye njagala. Njagala ebintu bibiri bisatu to planninga bintu bingi teekamu ebintu nga bibiri bisatu ate then omalawo bisaleesaleemu katono nti buli mwezi njagala mbe nga nkola kino kibe nga kintuusa ku kino so that by the end of the year plan ye ebeera nga eyiseemu weba teyiseemu nga guno weguli tonakuwala totya kubanga as long as oli mulamu Katonda aba ajja kukolera ekkubo eddala naawe ng'obadde ng'oli mugezi tolowooza nti ogenda kuba bukubi pulaani ogirekaawo act on it woba actings on it. Eyinza okukola eyinza obutakola weba tekoze tonakuwala Katonda bajja gitereeza kansubire nti guno ebbanga weeks zino ezisigaddeyo mu guno omwezi zijja kubatambulira bulungi sisuubira kukola vidiyo ndala yonna okujjako nga anything changes mbaagaliza omwaka omulungi abayise mu guno omwaka mbasabira Katonda abeere nga abongera abagaziyiza riziki zammwe mu mwaka ogujja riziki kitegeeza ensawo zammwe zibe nga ziri happy mubibalamu abantu bamwe babibalamu abaana bamwe babibalamu baganda bamwe bonna ababeetoolodde sigadde ndi nsubuga munsi nono ku nsubuga tips mbaagala nnyo Katonda abankumiremu eraba.